Ekizibu kyetu singa okuba nakyo kwe kubeera nti abakyala songa zaabwe tuzifaako naye nga ddendukudire balina okufumbirwa abasajja. Mukama yateekawo ng'alaba Adamu tateredde bulungi. Bwe yalaba ng'akaaba n'agamba nti kamutondere omubeezi we nga ye mukazi. Abakyala bakoze bulungi okujaguza. Abakazi abakatuliki njagala okubasibirira entanda. Kwenyigira obutereevu mirimu gy'obutume nga Ssaabasumba waffe bw'atukubiriza. Kati nno bassebo ne bannyabwe ntuusa ekulamusafuno ng'abategeeza. Waliwo abo abeefudde balumirirwa nnyo Kabaka naye nga mu mazima tebamwagala. Ag'okwekulumira ennyo. Teri famire etuukiridde. Naye mbonna nga be mulimu gy'okuleeka mu mikwano gyo gye tukolera.